Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero njagala tulabe enkola gy'okolamu ze bayita egiroolo. Tugenda zikola mu ngano wamu n'amagi. Abasinga mumanyi egiroolo ze bakola bummonde obuzungu wamu n'amagi. Zino tugenda zikola mu ngano wamu n'amagi. Kateekako amagi gaffe gatokose, twagala amagi nga ga boyiro. Gateekeko nga bw'olaba gatokote. Bwe gamala okujja nkusaba ogateeke mu mazzi agannyogoga gasobole okususika obulungi. Bw'omala okugasusa bulungi nga bulaga ago gasusiddwa bulungi nnyo. Bw'omala okugasusa gateeke ebbali. Kati njagala tukande eŋŋano nga bw'olaba. Funa eŋŋano n'akasefuliya, teekamu eŋŋano mu kasefuliya nga bw'olaba. Egiroolo zino tugenda zikola mu ngano wamu n'amagi. Amagi aga boyiro bw'omala okuteeka eŋŋano mu kasefuliya teekamu omunnyu mu ngano, oteekemu n'obutungulu wamu ne kaloti byentaddemu nga bw'olaba. Oteekemuko ne ku mazzi, amazzi nga galimu ekibuguumirize. Atandika okukanda eŋŋano eyo, gikande. Bw'emala okujja kola bubboolo nga bw'olaba. Weetegereze kyenkola naye ky'oba okola, okole egiroolo ezo ng'okoze egiroolo mu ngano n'amagi. Bw'omala gaziya bubboolo bw'olaba bw'otyo, gigaziye teekamu eggi makkati bw'otyo. Bw'omala okuteekamu eggi lyaffe nga walisusizza bulungi, beera ng'olizingira mu ngano bw'otyo. Olaba eggi lizingire mu ngano bw'otyo. Bw'omala kola kabboolo, olaba bw'otyo kola kabboolo. Eggi lyaffe liri munda mu ngano omwo. Tugenda kubeera nga tukola egiroolo zaffe. Weetegereze awo eggi ly'osusizza obulungi lizingire mu ngano bw'otyo nga bw'olaba. Bw'otyo awo tuba tumaze okukola egiroolo yaffe nga bw'olaba. Tuddidde eggi ne tulisusa ne tulizingira mu ngano munda. Kati tugenda kubeera nga tuteekako butto ku kyoto. Weetegereze, teekako akasefuliya. Bw'omala okuteekako akasefuliya teekamu butto muleke akyamuke. Bw'amala okukyamuka beera ng'osuulamu egiroolo zaffe mu butto bw'otyo nga bw'olaba. Tuli mu kukola egiroolo. Tujja kuba tukola ez'obummonde ze mumanyi tujja kuba tuzikola, naye na zino osobola ozikola bulungi nnyo ate ne ziwoomera abo abagenda ozzirya. Osobola ozikola bulungi nnyo egiroolo n'ogikola bw'otyo nga bw'olabye. Kati bwe zijja beera ng'oziggya mu butto, zireke mu butto zikyuke kakkala kungulu nga bw'olaba. Bwe zikyuka kakkala kungulu beera ng'oziggya mu butto. Zigenda kuba nga ziyidde bulungi nnyo egiroolo zaffe ziizo nga bw'oziraba. Munda tuzingiddemu eggi, liiyo liraba bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Njagadde mbalage enkola gy'okolamu egiroolo ng'ogikola mu nkola bw'etyo nga bw'olabye. Ebeera ewoomera ddala nno mwattu, yiyo ndiddeko nnungi nnyo, biba biwoomera ddala. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256. Mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.